Ekitongole ky'ebigezo ekya UNEB omwaka oguwedde kyakyusizza mu ngeri gisenkamu obubonero bw'abayizi abasiniya ey'omukaaga kyebaaya Secretary on Referencing mu Lungereza era kino kyakozesezza abayizi bangi ne batuuka n'obutayita bulungi amasomo aga sayansi so nga n'agamunene agafunayo zi A ng'abadde gaakubalirwa ku ngalo. Grading eyo baagiteekamu steps bbiri ne bongeza distinctions on top of that ne bakola ki ne bagenda na wali grading ya A ne ba A ne B ne bazikyusa kati ekyo kyaleetera abaana kubanga balinga abagudde. Obubonero buno kye tuyinza okuyita grading mu Lungereza nga mu myaka egiyise omuyizi owasiniya ey'okuna okuweebwa akabonero akamu kiyite distinction one oba wamu mu Luganda kye muyita kati omuyizi aba alina okuba nga olupapula olwo alufunyemu max 8 okugenda waggulu ate nga mu myaka egiyise yalinga alina okufuna max 75 n'okweyongerayo. Kanneebeera ng'okufuna A olina okuba ng'ofunye distinctions. Mwuli pepa. Wabula ekyenjawulo ekiri mu nkola eno eya Criterion Referencing, UNEB esooka kuteekawo makisi ezeesalira abayizi kwe balina okufunira akamu. Kino kitegeeza nti ne bagolola ebigezo byonna ne watabayo mwana yenna afuna akamu era basigala babawa bubiri. Deo Gracious Bukenya agamba nti enkyukakyuka zino ezaakoleddwa UNEB zaabakosezza nnyo nga b'amasomero era nga baasanga akaseera akazibu ng'ebigezo bikomyewo okunnyonnyola abazadde ku ngeri abayizi gye baali bayiseemu ebigezo. Abazadde baatulumba wano abaana baffe bagudde nnyo nga tulina kuba kubayigiriza nti bannange this is a new grading bikibikibikibiki nga bonna bakyekanze bwekanze. Kyokka agamba nti kati bagenzi bakiteeka mu bayizi okubabuulirira ku ngeri gye balina okusomamu ebitabo okusobola okulaba nga bafuna max esoba mu 8 mu lupapula. Okulaba nga bafuna akabonero aka M bigezo kiyite principal pass. Kubanga omwana ajja asoma nti nze bwenfuna mu paper one bwenfuna mu distinction paper two ne bwe nafunayo obuna emba ngimaze kati nga tulina okuba training nga tubagamba no if you wanted an A okufuna A labanga zonna okola distinctions bwe ziba subject ssatu labanga kinene nnyo satu samuya ne risi wekyali. Bukanya era atulaze obubonero obwekusifu obuli ku bbaluwa evudde mu UNEB entuufu bwelina okufaanana naye obyo olina okujawulirako kweyeguliddwa ku luguudo lwa NASA. Ng'oggyeeko akafaananyi ka emblem kano akali waggulu eba erina wootammaaka wano akabonero akali mu siriva ako nga bw'otiyitinga bw'oti kaba kakulaga some different colors naye nga features eziri muno ze zibeera omwo. Ebbaluwa eno eriko ennamba nga singa zino omuzadde aba azadde ku mutimbagano gwa UNEB asobola okukakasa nti ono teyaguliddwa bugulibwa. Ennamba eyo singa ebe oba ogigoberedde n'oba tugenze ku UNEB kwennyini n'ojja ku ssomero eriba lyogeddwako wano mu certificate ojja kunoonya omwana oyo nga taliiyo. Ebbaluwa eno era eriko akabonero ky'oyinza okuyita emblem ng'eno kizibu okugisanga awantu awalala wonna. Ebbaluwa eno era okumalawo omuze gw'abantu abadde bakozesa empapula ezaali zaabwe ne batuuka n'okugiwa mu palamenti kati sibaka akafaananyi k'omuyizi aba yatuula ebigezo. Ye Muhammad Ali Sserugga agamba nti eky'okussa akafaananyi ku bbaluwa evudde mu UNEB kirungi nnyo kubanga kyakumalawo n'abantu abakozesa amabaluwa ga bannaabwe okutuulirako ebigezo ebirala. Ogenda okwewandiisa nga balabira ddala nti wali muto naye kano ke kafaananyiko. Owulira emirundi mingi nnyo bammembers ba paalamenti babagobye mu paalamenti bamuvunaana nti bwe wava ku senior 4 bwe wamala okugwa ebibuuzo ne weefuula omulala. Wali Sserugga Muhammad ne weefuula Sserugga Ali. Kyokka ekya grading omwogezi w'ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga Miss Kaheru agamba newankubadde ebigezo bisengewa bwe biti kyokka abayizi abasiniya ey'okuna ate bwe bateekeddwa okussa amaanyi ku masomo abiri okuli ery'Olungereza n'okubala nga zino ze batwalanga kuwa subjects mu Lungereza era nga ze batandikirako okugereka obubonero bw'omuyizi wamu n'eddala mw'abayitidde. N'olwekyo bw'oba osoma sooka kwezo ebbiri ezo kubanga gwe musinge. Ebirala kwe bituula. Agamba nti omuyizi ne waayita ebigezo ebirala n'akati kamukamu kyokka nga subjects n'ebbiira ziyise kimusindika mu ddaala eryokusatu. Tusooka ne tutunira ne tulaba ku ziri kuwa subjects then ne tulyoka ne kwaki ne tudda ku ziri subjects endala. Ndi Agnes Bulega ne Ronald Kakoza ku lw'Bukedde TV.